ntegeeza tujja kubanga tumaze okutuuka ku level ensukulumu okamala mu mbeera y'okubanga tukola ebyo ebigenda okujjanjaba n'okuwonya ensi. Era bwe tugenda mu maaso abamistreatinze obutonde bw'ensi nga bakola eddagala erikuntana n'obutonde ebiseera ebisinga, omusango gwe balina simanyi oba gujja na kusonyiyibwa, kubanga tewaliwo ddagala lisobola kukompasetinga for unhealthy living. Abantu abatambula nga obulamu bwe batambuliramu si buyonjo, the unhealthy living, tewaliyo ddagala. No medicine can compensate for unhealthy living. Abantu baffe gye batambuliramu. We twogerera olunaku olwaleero mweno program, abakyala n'abaami abatambudde awo mu nguudo benekeneenya abasinga mu kibuga, they are walking living unhealthy, nga njogera ku ndwadde ezikwasaganya ku okwekolako obutemu ku mibiri gyabwe. They don't respect their skins. Tuvala tugambye olwaleero tujja kukwasa ku kintu ekigamba okuwa ekitiibwa olususu lwo. Mukitegeera nti tewaliiwo, no medicine can compensate the unhealthy living that our people have been subjected to. Nga kitegeeza no medicine can cure the damage caused by disregarding the inner intelligence with which we are gifted with. Tewaliwo ddagala lyonna ligenda kusobola nga lijjanjaba oba nga liwonya obuvune obutukoleddwako nga buvuddeyo ne bujjawo okutegeera kwaffe okw'omunda ate okwatuweebwa obutonde ne tukusuula ne tugenda ku medical terrorism. Kugambye wetuba twogera mu nsomesa ekwasaganya ekyandibadde ebizigo, ndaba nnyo abasinga abaogera ku nsonga z'ebizigo naye nga tebamanyi. They are not cosmeticians oba cosmeticians, tebamanyi what cosmetics, biki kye byetaaga na biki ebibirimu munda. Tosobola kuvaayo kubeera mwogerezi wa bintu ebyo nga toyina expertise mu kye tuyita industrial chemistry, kubanga bino biri related mu kuprocessinga, okufulumya n'okutabula. So wabaawo omuntu atabula, azanya, asobola okubanga agenda n'akwasaganya chemicals ezimu ez'enjawulo ze bataddewo. Bwe twesanga ng'obwongo bwaffe ku values oba elements ez'enjawulo ez'experience y'obuntu bwe tubaddemu, ne twesanga nga butereevu bulambulukufu, tumanyi obuvunaanyizibwa bwaffe bulina kuba bwa bwesimbu eri abantu baffe, wabula tuvaayo ne tuba nga tuvunaanyizibwa mu kaseera bwe tujjanjaba omumwa gw'omuntu omulala, wabula ng'agenda kuba akosa abalala singa omumwa ogwo tuba tugujjanjabye ku benefit ey'oyo ayagala okugufunamu. Kyekyo kye bayita okuleeta omuntu n'ajubisa business emu nga eyina intentions ezitali ntuufu nnyo ku bantu baffe, naye lwakuba yasinga okujubisa, okwogererera, okuvoisinga obulango buno nti kasitona akateeka mu ddoboozi lya gundi akalangako kagenda kutambula. Now we have been treating the mouth of another person
trying to affect the minds of the other people, but recipient. That's why a company buli weevaayo ng'eyagala product yayo etambule mangu oba ebiseera ebisinga ebintu byabwe biba binaatera otuuka ku expiry date gye baateekawo nga bikyali bingi mu stock, bateekawo kye bayita bonanza. Bwe bateekawo bonanza ne babanga babisala, kati ne balyoka bafuna omuntu gwe mutwala nga celebrity n'akola akalango, nze nange nywa kino, nange kino kye neesiiga, mwena ne mudduka, so that batunde stooko waabwe aggwewo mangu, regardless oba ali harmful erimwe, so long as they don't make a loss. But what they do, they treat the mouth of another person. How do they treat it? By injecting money. Momomwagwe. Go and speak. Go and lie them. Omuntu akubira akalanga ko talina na expertise mu chemical eziri omwo, but because you were meant to believe the lie, obuzibu ne bujja. Bwe tugenda ku bizigo tulina kye tuyita petroleum jelly. Ebiseera ebisinga mugamba, this is what bye babagamba, nti bifikisinga olususu olukakanyavu. Mbw ate nti, and yes, kikikola mbw okola ki okufikisinga olususu olukakanyavu, naye what happens there? But waliwo ze tuyita natural alternatives ezisinga ku zino. We have natural Vaseline alternatives, not petroleum jelly. Wabula nga byo bikola better long term, ate nga byo biri healthier n'okusinga petroleum jelly. Petroleum jelly akola short long term, kivula bikaseera otambula ne kabaga akalimu ebizigo ebyo nga weesiiga. N'ebiri ebiri nakyo you apply one time at a go nga kiwedde. Petroleum jelly oba ze bayita petrolatum mu lulimi olwa science. The petrolatum oba gwe byoyita petroleum jelly mixture oba mugatte ogwa eziyitibwa hydrocarbons. Carbons nga bazigasse ne precipitates ez'amazzi nga babi obutaini oba babi obutaini nga babisika omubaamu hydrogen ne carbon omu ne babijja mu kye tuyita petro mu mafuta. Abadiver bw'odivinga ennyo mu mazzi wansi nokka, hydrogen ayingira n'akufumita n'osanyalala, era oyinza okufunirayo masopulu mu mazzi kubanga ina effect waba asobodde oyingira munda mu binywa byo, abireetera okugongobala ne byekwata. Now waba hydrogen abireetera okugongobala ne byekwata nga avudde from the external, ne tuba nga tuyina hydrocarbons bazijje mu petroleum bazigasse. What does that mean? Simwetaaga kutuuka ku lususu lwange bw'atyo nga zzemu eyo format. Kivola abadiver balina kali kasuuti ke bambala akalinga akaveera baleme kufumitibwa nsonga eno. Wabula petroleum yennyini gwe tukozesa mu motoka zaffe, gwe tukozesa mu majenereta gaffe, yennyini akozesebwa okujjamu zi hydrocarbons zino, era hydrocarbons zino mwe bazigatta okukola kye tuyita the petrolatants oba the petrolatums. Kirabika okubanga bad idea okurabinga oba okwesiiga byproduct ya crude oil ku lususulu. Crude oil mumumanyi wa spiringa, it is not good to anything that is natural. Crude oil kyokka you are right okumukuwa nga bamuyise petroleum jelly kubanga obuzibu bwe kirina tomanyi toxicity butwa buli awo. Bwe tutunuulira petroleum jelly oba nga ze bayita Vaseline, zino ziba ziyitibwa occlusive. Ziba occlusive nga kitegeeza zituula
kungulu y'olususu lwo ne ziremesa kituyita moisture evaporation, okuvaamu oluzzi muggwe mu mubiri. Evaporate kitegeeza bwe tunaafuna vasodilation oba vasoconstriction tetujja kufuna mukka oba bugumo lifuluma mu lususu, kubanga ekikuleetera n'obwoya buno bwe tuba nabo ku lususu mu bifo eby'ennyogoga nti kasita temperatures zo zitandika okukendeera, omubiri gugendamu either vaso oba vaso, the vesicular system, the vesicular system ey'emisuwa, they do what they call vasoconstriction. Wezikola constriction gyekwata n'omeza olutiko. Bw'omeza olutiko kitegeeza electropiral muscles zikutte ne zireetera buno obwoya okuyimirira ku ddiba ly'omubiri gwo. Bwe buyimirira, empewo yonna ebadde eri wano eyita kuggwe kunyogoza ebeera trapped mu bwoya buno ne bugikwata. Kati ebbugumu moisture ekuvaamu olw'omubiri okwekanga omeza olutiko bwe lyambuka lijja ne libugumya empewo ne liwaggulu ku bwoya, kati eddiba ne liddamu ne liabsorbinga temperature. That is in temperature regulation. You regulate the temperature. Kati bw'otuuzaawo kye tuyita occlusive zino vaselines ezirimu petrolatum, kitegeeza system eya vasodilation togenda kumeza lutiko bbugumu eryo lifulume, ogenda kusigala ng'oli munnyogovu. You will not regulate temperatures. Kivula abagamba bw'osiga akazigo akagenda okuweweza, era njagala wekenenya omuntu ng'amezezza olutiko, lumala olumeza ne yeekanga mukwateko eddakiika nga mmeka mu bifo ebireeta ebbugumu, ogenda kulaba ng'afunye ebbugumu. Naye bino biremesa evaporation ya moisture. Kirabika okiwuliranga enkola ennungi okutreatinga eddiba eriri dry, kubanga moisture tegenda fuluma esigale munda, eddiba libeere nga likola ki, mbuliri moisturized nga liri dry. No, occlusive ingredients omuli ze tuyita mineral oils, mulimu n'endala ze bayita dimethicons. Dimethicons zino bwe bavaayo ne bazigatta ne hydrocarbons ezigiddwa mu mafuta mu crude oil, ne bateekamu ebintu ebirala bye tujja okusoma mu nnaku endala, obuzibu bw'eddiba lyo buba bweyongedde, kubanga bino bipreventinga eddiba lyo oba olususu lwo okubanga lufuna moisture okuva mu mpewo. They deter eddiba lyo okufuna moisture oluwewewewe olunyogoga okuyingira mu mubiri gwo, kuba luba ate high concentration. Okufuna olwo lulusibirayo ne lubeera nga luliwa waggulu, tosobola kutuuka ku skin kubanga waliwo occlusive. Then n'ebifuluma munda tebisobola kufuluma. Kati awo ne wabaawo emmembe ereetedde omubiri gwo okusuffocatinga. Okitegeera? Kitegeeza your skin cannot draw moisture okuva mu air. Ekitegeeza ebisobola okutrappinga kye tuyita sebum ne bacteria eba tekyasobola kukola ki, kubanga ebi expellinga skin yo, kubanga it has to expel toxins ezimu okuva mu mubiri gwo by excretion from the skin. Era ebintu ebyo ebijja ne byekwata ku mubiri gwo kungulu nga bulwadde, sebum ne bacteria, entuuyo zo moisture yafuluma yabireeta okusobola okuba oluusi nga bikola ki, bivaawo, kubanga entuuyo zo ekizireeta nazo kuregulatinga body temperature, nti ebbugumu we lisukka obungi omubiri gwo gulina okutuuyana oba okupantinga. Ebbugumu lifulume, amazzi ago gajja nga sweat okuva mu sweat gland ge galeeta ne ganyogoza eddiba wano waggulu ne liddamu ne lyattractinga akanyogoga. Now occlusive eri ingredient gy'otaddewo egaanye okufulumya amazzi ago, kubanga etaddewo emmembe egaanye okwattractinga okuva ebweru n'okufulumya.
kitegeeza there is a slow death of your skin. Petrolantams zino zikloginga ku ddiba wabula zirina kyeziraninga ekyamaanyi ennyo naddala risk esingira ddala ye ya PAHs ezitibwa polycyclic aromatic hydrocarbons. Kati zino zi polycyclic aromatic hydrocarbons zicontaminatinga olususu olwo nga terukyasobola kukola mulimu, ekitegeeza omubiri gwe guba gulina mechanism eza exclusion to excluding through the skin, through the kidney, through the wanseno gyetufulumira ewamu mukamwa ne walala, all those gwetufulumiza n'okuta omukko gwo gwokya, eddiba liba terikyakola, liba ligenda mu its death. Bwe tutunulira ku kyetuyita restriction eyokozesa petrolantams mu cosmetics, European Union yasetingawo dda, newasetingawo amawanga amalala ag'enjawulo, African Union yateekawo, n'eggwanga erya Uganda lya prohibiting ebintu nga hydroquinone ne mercury okozesebwa mu bintu webiti, but they have been used. So what happens? Products bweziti kigambibwa okuba ziba zina kyetuyita carcinogenic material. Carcinogenic material bye bintu ebikuletera okuriskinga okufuna skin cancer n'okulwala. Era bwe baba babibala nga tuyita mu eyitibwa hazard rank 4. Byonna ebigenda mu ebyo ebizigo bye mwesiga wano. Wabula tulina ebintu bye tusobola okozesa hazard, nkugambya hazard rank 4 mweyitibwa EGW skin deep database. Era batulaga tulina alternatives ze tusobola okozesa ngaffe. Tulina obudde butini twakereye naye tujja kuba tukwasaganya mpola. Tulina ebintu ebimu tujja batubyogerako, producer ajja batusuulirayo ebifaananyi tulabe. Tulina kokowa ono bwe tumugatta ne shia ewamu shia butter ewamu ne juice gwe tukamudde mu muyembe, zino bikola kye tuyita natural occlusive ingredients. Deterring tebiremesa ddiba ku excretinga ate tebiriremesa kusika okufuna from obutonde nga biri ebiteekawo emmembe etakkiriza kufuna eno neno, kati emmembe yekoleko eteko eritali jonjo, ekejjonjo terina kubanga liteekebwawo gwe na bizigo, lirina kuba era eryo emmembe yegenda kutebaamu kye tuyita keratin proteins, kubanga keratin proteins zezijangeko they strengthen sometimes ewamu ku ddiba ne zireetera n'okula enjala ewamu n'enviiri. So eryo tebibaamu. Kati tulaba tulina plant oils nyingi nnyo ezisobola okubanga zikola okugonza, okujjanjaba eddiba lyo, okusingira ddala n'ebyo ebizigo by'obadde otambulirako zibayita petrolantams. Nga bwe nkunnyonnyodde budde tubadde na butini naye tujja bikwasaganya mpola. Ojja kunsonyiwa agambye olulimi lwa sayansi lwandi balungi naye tujja gendera awo. Kati ingredients zino ziteekawo kye tuyita gentle skin and safer existence masekati gaffe ne planet ezaffe ziri nakyo nga tuvudde ku ziri ze nkugambye ezirimu hydrocarbons omuli polycycline aromatic hydrocarbons nga tujjemu omuli dimethicone omuli hydroquinone ne mercury. Those ones are bad bagambye, naye bwe tujja kuzaffe wano tulina ebintu ebyo bye tusobola okubanga tukozesa ne bituyamba okubanga tuli safe ne planet yaffe okusigala ng'eri safe ensi yaffe. Katugambe mb'ogambye otutte petroleum gerium tutte ku purity level
What kind of purity level is petrol? Anyway, abaku level ki? Ekyewuunyibwa ayina kye tuyita power clogging potential. Power clogging potential. Tichovola ne bakuyiwako amafuta oba amafuta n'ogayiwa ku mazzi gali less dense, amazzi tegasala go gadda kungulu. It means bonateeka kuno nothing like moisture ajokusala ayingire munda. Again ne ku ddiba lyo nothing like sweat ejokufulumega overcoming because go gajja kusigalawo wakati. It means the body is going to suffocate. Again, if they are using the petroleum jelly, why don't we use our natural butters? Ezisingira ddala. Kubanga bwe tuba tukozeseza petroleum jelly no bagamba okay tume purifying agenzewa. What are the factors, environmental factors eziriwo mu kukozesa petroleum jelly? Kubanga kinza obutalabikanga mawulire nti abantu basimye enzizi z'amafuta nga tumanyi just mafuta ne twerabira nti waliwo obuzibu obuddako kubiva ku mafuta. Kampani nyingi ezirirako bajjako engoye, bajjako ebicupa ebyo byemunyweramu amazzi, ani agala onywa crude oil nemwe babikola, ne bajjako ebyo ebizigo ne bajjako nagali amafuta, then n'ekika ekigenda mu bbanga. But singa instead of this tusobola okuba ntukozesa ingredients ezaffe ez'ebimera mu kifo ky'okwewala okukozesa biri ebintu ebya petroleum industry, kubanga petroleum drilling ne refinement bipolluting ettaka, amazzi, empewo. We tubaawo ne kye tuyita sustainable sourcing eya renewable plant ingredients, ebi plants zino nga ze tujja olaba ezivaamu oil nga cocoa, emiyembe, shea butter, bino minimizinga impact ku environmental degradation. Ekozesebwa amafuta nga gasimiddwa then n'okuba nga ate gateekebwa ku mibiri gyaffe. Now to make matters worse, bamaze okugasiga ku mibiri gyaffe. Here comes abalenzi baffe abaagalwa kubeera n'abakyala, n'anuuna yonna n'akomba wonna, all that petroleum and hydrocarbon zirizi polycyclic aromatic hydrocarbons zonna you are swallowing. Oli mugamba nze mukyala wange mulagira ddala omukwano gwennyini. What are you putting in your mouth from her skin? Okimanyi kyoteeka mu kamwa ko kyojja ku ddiba lye. The next time tuwulira cancer w'emimiro tuwulirawa? You don't. In addition to the environmental impact on crude oil production, tulina okulaba kiki kyakola ku affectinga ku bantu. Okitegeera? Bakonsuma balina okutegeera nti waliwo engeri y'okuformulatinga products nga tetukozesezza petroleum based ingredients. Natural ingredients ziba nnungi zifunctioninga era wawe nnyini we tuteetaaga kubanga twonoona. Era osobola okukola mu raw materials omuli organic coconut oil. Those images producer will be putting them there. Organic cocoa butter, carrier oil nga organic jojoba oil ne organic almond oils. Now oyo oil goli mukulaba ebyo bizigo tusobola okubijja mu soya beans. Bwe tukwata soya tusobola okubanga tumujjamu ebiyitibwa ebizigo oba ebizigo bye tusobola okwesiga awo oyo soya oil. Nja kujja ku lunaku olwa wiiki ejja nkusomesa engeri gye bamukamulamu obulungi okukamala. Oyo bamuyita aluba and petroleum. Now on that aluba and petroleum oyo alternative nungi nnyo. Aluba and petroleum, aluba atali petroleum, ono alimu those eziri healthy eza coconut oil,
adryinga eddiba ayamba ahiringa eddiba erikaze era nga ali perfect mu kubanga eddiba lyo alireka nga lisigala ddamu nnyo okubanga ddungi. So tulina ayitibwa waxelin ono ye leader okubanga is a petroleum jelly substitute. Waxelin kati waxelin ono avaamu ebintu nga oli gwe tulabye soya oil, muvaamu ebintu nga beeswax, ebyo honeycombs ezo zikozesebwa okubanga zijjibwamu ebintu we biti ebisobola otuzimbira ebizigo ebikolagana n'olususu bulungi n'osigala ng'owonye n'owonya. Nagamba enjuki ejjanjaba omubisi gwazo gujjanjaba endwadde 49. Kati if you put it mu bizigo bino ebyaffe bye twekoledde oba ojjanjabwa. Tulina gwe bayita rosemary oil. Bakwata akamuli ako aka rosemary ne tukateeka mu ccupa ne tukakamula ne tukola ki kabaamu ezo benefits eziri mu rosemary oil. Esooka, it protects your eyes, ekuuma amaaso go woba ojekenneenya eyo eyitibwa rosemary oil. Amaaso go ne gaba nga tegasobodde kubanga gakola ki, ne gasobodde kubanga gafuna obuzibu obw'amaanyi. Eyo benefit esooka. Benefit endala ey'okubiri, kubanga mu maaso go mubaamu kye bita casonic acid ali muli ayamba rosemary protecting amaaso go obutafuna kye tuyita macular degeneration ng'omwesize ku maaso amaaso go ne gatazimba. Ey'okubiri improvinga memory yo. Rosemary oil on ayongera endowooza yo kubanga erinnya ku ntikko. Bw'ogatta rosemary essential oil n'omu diffusing oluvannyuma lw'eddakiika 5 ojja kuwulira ng'obwongo bwo bukwata mangu nga bulowooza kubanga elevatinga kye tuyita blood compound eyitibwa sineol, SINEOLE. Eyo ecreatinga kye tuyita improvement mu memory. Omugaso omulala asoothinga, it soothes arthritis. Kasita omuinfusinga mu oil oyo n'omu applyinga kisangibwa okubanga paint oba pain obulumi bw'olina mu nnyengo buba bugenda kuba bukendeera. Ajjanjaba eddiba, speeds the healing of the skin wounds and bruises and even eczema. Kasita osiiga oil ono endwadde eya eczema oba tojja kubanga ogifuna. Era agambye dandruff treatment, abalina dandruff ajjamu dandruff mu bwongo obwo oba ku mutwe gwo. Tujja kulaba ku ndwadde eyo eya eczema nga bwefaanana. If producer have something like eczema, we can see those images olabe how eczema really treats the body. Now eyo eczema gy'olaba n'obutuka eddiba ne lifa ne litandika okubanga terinyumirwa kubanga omuntu aliraba kubanga oba oyina eyitibwa bagita eczematias dermatitis ddiba liba lifudde. Ndwadde ya tabu nnyo kusika strands za nviiri ne wajjawo ng'ewali olukuku. You can add us another eczema. I think we have another one also. Nayo ne tugiraba. Yes, lwero lubanga lukuku ne luleeta eddiba okubanga lifa. Naye kasita okozesa oyo ayitiddwa rosemary oil, ebintu byonna oba ogenda kuba okoze eki obiterezezza. Tuyina ayitibwa jayawo brand gawo oil, oyo mulungi nnyo era asobola okubanga afiringa alinga kituyita yame oil, asimeiringa bulungi. Oyo yava mu rose, oyo mu rosemary akakamuli kennyini. Oil oyo nja kujja wano nsomese engeri gye basobola okubanga bamu extractinga, engeri gye musobola okubanga mumufunamu ne tumwekoleranga ebizigo oleme kuddayo eri muze tuyita petroleum ki jellies eziri horrible, eziri ez'ettabu ennyo eri ku bantu.
ebintu ebyo ebimu bye tulina okuvaayo tubeere nga tumanya tusobole okuba nga tweddaabulula twejjanjabe ate nga bituufu nnyo ku bulamu bw'ensi eno nga tebiringa biri ebizigo ebigenda okuba nga bikusaanyaawo. Tusigaze eddakiika 3 kiba kya buli azaamanya okuba dikiteeta nesifunayo simu oba mbateere studio line tufuneyo nesimu newezinaaba 2 naye nga kyolina omanya abalina studio line mwe mujja okukuba tetujja giteekawo awo ndowooza munaakuba tujja batubafuna yeeyo gyolaba etambula wansi ku scroll ebyo nga bwe tubisomye soya oyo omujjamu oyiro oyo tusobola omukozesa okukamala TV Africa sentongo yita mu bwangu ssebo essebo right now is the time. Tugenda kukola ebituufu ku Monday nja kujja nsomesa byonna engeri gye babikolamu. Kale TV Africa ani yes essebo gwaniita mu bwangu okubiddewa essebo mukulu Buwembo okaline waka kati beerako linda bulindirira Mande asebo ashe beera bulungi mukulu Buwembo tujja kubanga tubusoma engeri gye babukolamu n'engeri gye babikolamu ebintu webiti era nga njagala obeeko TV Africa ovuddeko tusigazze eddakiika emu simanyi oba tuna okay yalo mwena muvaako buvi ate nga obudde buweddeyo ninza obaagaliza eyandibadde weekend ennungi naye nga ebintu ebyo tugenda kuba tubisoma wiiki ejja tugenda kuba tubinyweza alo ani ono okubiddewa essebo kato anti ojja kubeerako ku Monday eddakiika oziraba ku TV okubulako eddakiika emu kale kati ku Monday omumwa gukwase essebo tugenda kasoma konna wano ebadde dose appetizer ashe webale kubanga obaddeko dakiika zaffe zirabika ziweddeko tugenda mu programu y'amaaso ku lutimbe twatandise mu kikeerezi naye kasita tufunyeeko bakayita soup starter oba ogenze mu 5-star hotel bakuwa ka mushroom soup kasupu k'obutiko just okuleetera appetite nti wootuukira ku main course ng'olyoke kati ku Monday tujja ba tuli ku main course tulabe programu eno wejja okutuuka obadde nange Grand Abbott ya West Zulu ne tiimu yange yonna ya production yonna nebaza okubanga basobola okutuusako programu eno ne weetaaga adjustment babaddengayo the men behind the curtains abo be mutalaba abatuusako programu eno. Thank you for being part of TV Africa era nga mbaagaliza weekend ennungi ashe.